nga pastor yali mu Sunday service ngeno ngeri mu kuwaawala nga abantu abalimu tebajjuza lubatu naye nga kyekyo abagoba bubbi. Tulina abantu abakyawa ekkanisa ekibi tuyita nabo. Omuntu omu yayimirira mu maaso ga pulezidenti mu covid muno tulabiddemu ennaku nnyingi n'ategeeza pulezidenti nti abaddeyo ekkanisa zonna baleetemu abalwadde. Naye nkyebaza pulezidenti kyamanyi waliwo gwe kinyigaga naye bukingo yebaza nnyo pulezidenti anaatukuba omusajja ffe yatutama. Ebyo ebibyo n'ebyange byawukana. Nze ebyange kambinyonyole bitegerekeke. Omuntu eyayita akulira abalokole bw'agamba nti ekkanisa aziwaddeyo bateekemu abalwadde, gwaziwadde n'olaba nga taleese kuteekamu balwadde, omanya nti oli ategeera. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okitegedde. Ekkanisa abantu bazaagala mu bintu birala. N'omubuuza naye gundi olina ennyumba nnungi eri self contained, lwaki togifulumye ne baleeta abalwadde ewuwo? Ebimu ku bigaza amakanisa ne galowoozebwa okubeera non-essential kubeeramu bakulembeze batumbaavu. Kenkiddemu gumu. Ebimu ku bigaza amakanisa ne galowoozebwa okubeera totally non-essential kubeeramu bakulembeze batumbaavu. Ennyumba ya Katonda tetugirinaako buyinza. Ennyumba ya Katonda yagirinako obuyinza. Ennyumba gy'oyinako obuyinza okugabanga endwadde weeri yiyo, ogabanga enjuuyo. Kati nzikiriza ne baze Museveni gwe abadde alwadde omutima, kati tegeera nti neebaliza nsonga kwolwo Museveni yali ajja kukeeraga nti abalwadde babatwale mu makanisa gonna kasita maggule ate n'agakulira yagatuwadde. Naye Museveni yamanya nti ono ayogera tamanyi kyayogerako. Ennyumba zaagaba sizize. Kati mukubire engalo Museveni ate ozikubire ne Mukama waggulu. Mu magezi ga pulezidenti yamanya nti ono ayogera kyayogerako takimanyi. Bwe kiba nga kiriko omusango gusigale ku ye. Naye nze sigenda kutwala balwadde mu nnyumba ya Mukama, kubanga ennyumba ya Mukama eyitibwa nnyumba ya kusabiramu. Obanga okusaba tekuliiyo togifuula mpuku y'abanyazi. Okusaba nga tekuliiyo tewaddangamu okubawa omuntu agamba nti ennyumba ya Mukama ekolerwemu ebirala. Tulina abantu abalina obwongo obusaabulukufu obuli diluted, obwongo obujjuddemu amazzi. Olina ennyumba n'ogaana okugiwaayo ku balwadde n'owaayo eya Katonda, waayo nno gy'osumba. Naye ne weefuula akulira abalokole bonna, oyagala gaba nnyumba za Katonda zonna bakuŋŋaanyizeemu abalwadde. Baba boogera batyo nga boogera ng'ab'ekisa. Bayibuli egamba nti Yuda Iskariyoti yalumwa nnyo amafuta ge baali bayiwa Yesu ku bigere. Naye Bayibuli egamba nti yali tayogera bw'atyo lwakubanga abalumirirwa, lwakubanga yali mubbi. Mbu bagende bagatunde bagabire abaavu bambi abangi. Abaavu bangi nnyo baliyo laba babagonolera ku bigere bya Yesu. Laba babagonolera ku bigere bya Yesu ng'abaavu bonna bali eyo. Naye Bayibuli emukwotinga nti ng'ayogera bw'atyo kubanga mu mutima gwe yali mubbi. Ayagala bagatunde yeerire ssente kubanga buli ze yali akwatako yaziryanga. Yabeeranga ne Yesu emisana n'aweta n'agenda mu Intelligence Council n'ajjayo ssente. Bannaddiini baakuŋŋaananga nga baagala kutta Yesu. Yesu ng'amaze abakkiriza mu makuŋŋaaniro gaabwe, naye nga balina omuntu omu yekka asobola okulya ssente ezo, bamuyita Yuda Iskariyoti. Emisana abeera ne Yesu, ekiro n'agenda mu meeting ya Intelligence Council. Abafalisaayo, abasadukaayo, abawandiisi n'abalala ab'obudiinidiini nga bakuŋŋaanye ne bateesa paka ne baakutula ebbeeyi. Lumu n'agenda ng'agenze kuzinona n'azikuba mu nsawo n'ajja nabo nga ne Yesu waali amanyiiwo. Abantu abakulyamu olukwe baba bakumanyi. Nga Yesu waali amanyiiwo. Omulabe wo si oyo atakutegeera, yoyo akutegeera. Abalabe b'ekkanisa si be batannaba kulokoka, abalokoka be balabe b'ekkanisa.
baba bali awo mu kusaba. Yuda Iscariot ngaze n'ekibinja kya Intelligence Council aleese bonna ab'eddiini azeegattidde ewamu. Ekizibu kyabwe kiri eki, Yesu yekka ky'ekizibu kyabwe. Ate nga n'abamu bamuwalana nga tebamanyi bw'afaanana. Baali beetaaga Yuda okugwa mu Yesu mu kifuba balyoke bategere nti ku Bayudaaya abo abali awo bonna Yesu oyo gwagudde mu kifuba. Olinayo akuwalana nga tamanyi na bw'ofaanana. Yuda n'alyoka agwa Yesu mu kifuba. Yesu n'amuga nti okisussizza. Wangi Yesu n'amugamba nti okisussizza, onywegera omwana w'omuntu ng'omulyamu olukwe. Amangu ago ne kaswaluka ne kamuva mu kifuba, naye kubanga ye yali password nti gwengwa mu kifuba yeye. Bwe kamuva mu kifuba omusirikale n'ajja amubake. Petero yali ku standby, ebitala n'abijjayo, amatu n'agasala, Yesu n'agabaka n'agazaako. Omusajja n'alaba omusaayi naye nga amatu gazeeko. Sirowooza nti oyo yaddamu byetabamu, ateeka okuba nga yavaawo misinde miyitirivu naga gwe tuza okwata sitabeere mwangu. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi asobola okuzzaawo, ne bwe baba bakusazeeyo akuzaayo. Zikubira waggulu zinoge mu linnya lya Yesu. Munnange era ka Yuda ne keetoolola mpola mpola. Sente ze baakawanga zikafuukidde sente, ne kagenda kazizeeyo. Ne bakabuuza nti osiriwalira kwani? Okusooka wali ogambye nti oli mulokole otambula ne Yesu. Ate twali tuli mu Intelligence Council yaffe nga weereese. Ate bwe twakuwa sente ate kati oga nti ozituddiza zaani? Ye omusango gwa sente z'ogamba gwani? Baali mu Intelligence Council yabwe nga beetereeredde. Yuda n'ava eno mu balokole n'agenda eri. Mbwe ayinza obbaguza Yesu ogwo omwana gwo ne guvaawo. Yesu nga tagenda. Mbasaba bannayuganda okuwa ekkanisa ekitiibwa. Abaana abagulumingibwa okuyimuka okuweereza temubbiranga mu kkanisa, temuvumaganyanga church. Abakulembeze abafuga mwawule ekkanisa n'ebintu byammwe byonna, kubanga ne bw'otajagala ate munnange tuba tuli awo ng'ofudde nga baleese omulambo. Ogigaana oli mulamu, omulambo gwo ne baguleeta. Ogigaana oli mulamu, omulambo gwo ne baguleeta. Nali mpulira nga boogera nti paalamenti ye 11 tebeemu mulamwa, naye paalamenti ye 11 yandebaamu omulamwa. Olwamala speech ya president bwe bati enkeera, kumpi buli memba wa paalamenti yali yogera ku kintu eki. Lwaki okugulawo obutale ne balekawo amakanisa? Kale nago bandigakkiriza galeete haafu. Ekintu nekyesikaledinga mpola mpola nga buli mubaka wa paalamenti olaba yafuuse pasita. Kubanga nabo bakimanyi nti gye babeera eyo singa temubuulirwa njiri mwandibaliiridde mu mayumba ago, kubanga buli omu ku mwalooza nti balina sente nnyingi, naye balina ebizibu ebisinga sente. Ababaka ba paalamenti ebizibu byabwe bisinga sente zaabwe. Kati mmwe ekibabawonyaako kubabuulira ku njiri. Bwe tubabuulira enjiri mubaamu n'ekisa ne mugamba kale avuge twali mutawaana bamuwe milioni 2 yeeriire. Kale mwakigenderera nti bebawa milioni 2 tebamaloka tebazigula. Ate mu Uganda temuli muteeka liga nti mmoloka oteekwa ogireeta ne lisiiti. Tuli mu njiri, mwe tuli wakati. Njagala kutegeeza nsi gye tulimu. Bakwata milioni 2 naye twali teeka liga nti emmotoka gireete ku paalamenti ne lisiiti. Mukwano gwange omubaka Kenny Luchamus, the man, yali mu paalamenti ebisanja byonna ng'avuga kalibu. Wangi John Kenny Luchamus, the man, yali mu paalamenti ebisanja byonna byebeeramu ng'avuga kalibu kalidina ziri awo zifaanagana ne kalibu, naye nga buli myaka 5 bwe giggwako bamuwa sente z'ogula emmotoka.
n'asigala mu eri enkadde. Era Lubaga ako kwe yali emuwera ng'emuyita mwavu munnaabwe bakujjukujju gwe weenoonyeze Katonda. Gwe weekolere ki? Weenoonyeze Katonda. Seggwanga nolisaanidde okuwa Katonda ekitiibwa. Ennyumba ya Mukama eyitibwa nnyumba ya kusabiramu. Ettaka erisigadde lyonna mulizimbeko amalwaliro, muzimbeko biki. Twagala okujjawo pulezidenti eyo yateekebwawo eyeefuula imposita alimba nti akulira abalokole bonna eyali agabye amakanisa gaffe ng'alinga yatugulira ettaka oba yatuzimbira ebizimbe ng'aga nti bakuŋŋaanyizeemu abalwadde. Ekyo kyali kya bulimba kye yakola, naye credit to his excellence, weebale butatwala mulwadde n'omu mu ddwaliro. Kyetuva tukubiriza n'abo bonna abalina enteekateeka z'okugema abalwadde babalindire mu ddwaliro. Ennyumba ya Mukama eyitibwa nnyumba ya kusabiramu. Matayo 21:12-13. The house of the Lord shall be called a house of prayer. Katusomewo Matayo 21:12-13-14-15. Katusomewo. Yesu mukyabikula mubadde muludde okuŋŋaana mubikula mpola. Luli nayogeranga nga mwatuuseewo dda. Matayo 21:12-15. Ulira. Yesu n'ayingira mu yeekaalu ya Katonda n'agobera ebweru bonna abaali batundira mu yeekaalu, n'avuunika embaawo zaabwe ez'abaali bawaanyisa effeeza n'entebe ez'abatundira n'entebe ez'abaali batunda amayiba, n'abagamba nti kyawandiikibwa nti ennyumba yange eneeyitibwanga nnyumba ya kusabirangamu, naye mmwe mugifuula mpuku y'abanyazi. Awo abazibe b'amaaso n'abalema ne bajja gy'ali mu yeekaalu n'abawonya. Naye bakabona abakulu abo abeegabiragabira obukulu abo abeegabira obukulu, naye bakabona abakulu n'abawandiisi bwe baalaba ebyamagero bye yakola, n'abaana abayogerera waggulu mu yeekaalu nga bagamba nti ozanna omwana wa Dawudi, ne banyiiga. Akoze ekibi ki? Agobye bubbi na bunyazi mu kyaki. Abantu abaali balemera ebweru abaagala okugenda mu kyaki okuwonyezebwa nga tebalinawo bayita kyaki ya sow a seed, siga ensigo, weereza sente ku mobile money, kola bwoti, nga buli atalina sente akoma bweru ng'ate mulema. Buli atalina sente ng'akoma bweru ng'ate mulwadde. Ne bagenda nga bongeza mpola mpola munda ne bateekamu n'emidaala. Bw'oba oyagala kuwona mangugula ka mukuukulu, bateeka emidaala mu kanisa, ne basiba obucupa bw'amafuta obutinye ennyo, ne baleeta amapeera, ne baleeta amatugunda. Abasumba bangi Mukama bawadde ekisa bamanyi okulima. Bw'amala okulima ng'ebintu abifuula bya mukisa ng'abireeta mu kanisa, ng'addira akatale ng'akassa mu kyaki, ng'akugamba kiro y'omuceere eya mu kyaki ya mukisa, yagukungudde talina gy'aguteeka. Basiru balima nga tebalina butale. So ekkanisa yali efaafaaganye nnyo. Yesu n'addamu n'abajjukiza nti kino kye mbagamba si kipya. Isaaya 5:6 olunyiriri olw'omusanvu kyawandiikibwa nti ennyumba yange eribanga nnyumba erabiramu amawanga gonna. Isaaya 5:7. Yesu bwe yali abagamba mu Matayo 21:13 yali tabagamba kigambo kipya. Mukama erina omulimo gwayo, ebeera nnyumba ya kusabirangamu. Era Katonda bw'aba mu ggwanga nga bakabona bakoze omulimu gwabwe, abakulu b'amawanga bajja nga bazze kufuna kuwabulwa na kuweebwa mukisa. Naye ekkanisa bw'ewambibwa abantu ne beeyita abakulu b'abantu,
Katonda nga abaviira nga batandika kunywa kacaayi ka State House. Ya oli bw'aba ayagala akacaayi akasingawo ng'ayogera nti amakanisa gaffe n'engeri gye gali nti tegane kye gakola kati mbadde nteesa nti bayiwemu abalwadde, si baleeta abalwadde tubasabire bayiwemu abalwadde bagire nga bajjanjabira omwo, ffe tuli nkomawo. Kati ekyo pulezidenti ekitimba aba kukitomera bw'amala n'aleeta abalwadde mu makanisa, abakulu be bamu nga baddayo nti munnange we tukolera. Buli kintu kibaako implication. We tukolera munnanga nti wayiwawo abalwadde twawulira nti Nambole mumupangisa buwanana. Kakati wali olowooza nti amakanisa tukuwadde ga bwereere? Eno nga ku mpewo bagamba ga bwereere, emabega baba bagaagalamu ssente. Weegenderezanga nnyo ebintu eby'obwereere, kubanga buli kyabwereere kiriko omutanga ate munene okusinga ky'oguze. Mwe abawala abato mu kiwandiiko ekyo weegenderezanga nnyo ebintu eby'obwereere, kubanga buli kyabwereere kiriko omutanga omunene okusinga kye weegulidde. Ya bandivuddengayo bakabona ne balimba, twayamba gavumenti twagiwa weeteeka abalwadde, naye nga teboogera nti baatuwa obumbi 5. Ennyumba ya Mukama tusaba eweebwa ekitiibwa kyayo. Nkubiriza abantu bonna okudduka okugemebwa, eddagala lireme kwonooneka, ate okugema kuyamba bulamu bwaffe. Nenkubiriza n'abagema nti muleete ebirango tubirange, abantu bajje bagemerwe eyo. Ennyumba ya Mukama tewandiikibwangako nga nnyumba yakugemeramu. Ge masimu gembonyebona nnyo nago okuva jjo nga baŋŋamba otyo abantu bajja kukanani ate bangi twagala bagemeraawo. Konze nagemebwa, ebyokugema tubimanyi, layini ebeera mpanvu, waliwo regisita ey'okuwandiikamu, then okukola kaadi y'omuntu oyo agemeddwa. Ebyo bwe munaabikola abantu 2 saavisi eneebeerawo ssaawa mmeka? Oyagala kuwakanya gavumenti? Nze mpakanye gavumenti? Munsinga okujagala nze sifunayo musaala, mwe mufunayo musaala. Naye mutuula paka nga pulezidenti amaze kwogera, yamala baga nti mwe eddagala liri expiringa, mbawadde target, kati buli omu aduma. Eddagala liggwako, bulijjo mubeera mu Uganda temwatambula. Lwaki temwalitambuza dda? Babagamba luli nga tulaba, mudduke mangu mugeme abantu. Ofiisi zammwe zibeera nkalu, temubeerayo. Twabawadde empewo yabwerere ku Soroti TV ne Soroti FM, naye okunoonya oba NRM n'omuleeta ku TV oba ku rediyo ajja ayogera ebintu bya pulogulaamu za gavumenti. Lutalo, buli gw'onoonya ali bize, buli gw'onoonya ali bize, buli gw'onoonya ali bize. Pulezidenti bw'ayogeranga mulyoka muduma. Tulabye awali abantu katujje tubagemeraawo. Bano balina ebizibu byabwe birala n'abikolako ye Katonda. Nambye bano balina ebizibu byabwe birala, n'oyo abikolako bamuyita Katonda. Kikubira engalo ez'amaanyi, ekyo oba okitegedde. Nina amawulire amalungi mu linnya lya Yesu. Buli ali wano Katonda agenda kukola ku kizibu kyo, naawe yasigadde wabweru Katonda agenda kukola ku kizibu kyo. In the mighty name of Jesus. Abantu abamu mubagendangako mpola, kubanga ffe abamu tukyatya Katonda ebiri serious. Munoonye bali batamiivu bannammwe abaava ku Katonda. Waliyo abaava Katonda nga pasita naye nga mutamiivu. Bwe baali bakola ebikwekweto bya kawunyimu babasanganga nga bawunya omwenge. Oyo bw'atyo akeera ku makya nga talina byakukola mu kyaki, bw'afuna akakisa n'omugati tugenda kugemeraawo aba ofunye, kubanga omuwonyeza tabale na kyakwogera. Mukama talina kye yamutumye, yandimutumye Mukama naye yagaggabala, kati abeera mu wayini. Abantu bagaggabala ne banywa wayini nga beewolereza. Omanyi tulina omunywa ate asale ku masavu, ate omanyi bw'oba omaze okulya ate olina okunywa ate ekinaasala amasavu. Basirwana n'okusirwana nti abamu balowooza nti okyetaaga kusaba na kusiiba, olina kulya mbizi. Kensubire nti mbalokole benjogera nabo timuli musiru atuuka ku ddaala eryo.
abantu bangi tebakyanoonya Katonda. Waliwo enjiri ey'obulimba etambula ng'ebagamba nti sitaani atya embizzi. Wangi waliwo enjiri ey'obulimba etambula ng'ebuzaabuza abantu nti sitaani atya embizzi. Bw'abanga azitya lwaki bamugoberamu? Omusajja yaliko Region Namba bagigobera mu mbizzi. Bwe muvaawo nti sitaani atya embizzi mwebuulira ebintu eby'ekisiru. Era n'ogenda n'eggumba ly'embizzi bw'oti sitaani adduka. You are joking. Muddemu musabeko, muddemu musibeko, muddemu musome ku Bayibuli, muddemu munoonye Katonda, muddemu mwegayirire Katonda, muddemu mwenenye, mulekerawo okuzunga nga muli embizzi ne mumala ne munywa wayini mbw asala amasavu. Nteekwa okuba nga nyina benjogere nabo. N'olwekyo buli ayina ekyokukola eno echurch ekolagana ne gavumenti kikumi ku kinnaakyo era tekinkwasa nsonyi okwogera nti house of prayer ewagira police za gavumenti zonna. Bulijjo mukiraba nga URA tugisimba wano neyogera eby'emisolo. Aba Uganda Blood Bank basimba wali wammanga bamanyi okutugandika temuli mu kisibo mutwe ku musaayi ne tubawa ku musaayi. Kati n'abaagala okugema mujje tukolagane bulungi, si kulabanga abantu bayingidde eno ne mugamba twagala kujja kugema. Kyemmanyi obedda kwe muli ku TV ne ku radio nga munoonya kiki kye tunayanukula okubalemu atutawanyiza okuva jjo. Bano bazze nga bamanyi gye bagemerwa. Nabasabye mutuwe empapula tulange tumanye nti bwe bava wano baddukire wali oba wali bagende babageme. Okugema tukuwagira naye kyaki sebera nnyumba yakugemeramu. Chachi tebera nyumba ya kugeberamu. Chachi ebera nyumba ya Mukama ya kusabirwamu. Zimusanze oye yalabanga ennyumba za Mukama bazigadde n'agenda yeewa obuyinza ku mubiri gwa Kristo gwonna n'agamba nti His Excellency tukuwadde ne offer abalwadde babaleete babaywe mu makanisa. Amakanisa si nnyumba yo. Bw'obanga owulira oyagala nnyo okuyamba weefuula ayamba naye ng'omutima gwa Yuda awoza amafuta bagoonoona bagatunde bagabire abafu naye nga mubbi. Bw'oba oyagala kuyamba fulumanga enju gy'osulamu bateekemu abalwadde eri self contained. Fuluma enju gy'osulamu bateekemu abalwadde. So Katonda agenda kuwonya Uganda mu bintu bingi bwe tumuza mu positioni ye. Nkiddemu Katonda agenda kuwonya Uganda mu bintu bingi nnyo bwe tumuza mu positioni ye. Bw'anaabeera ow'okumanyiira ajja kwekolera omulimu. Nze sinze mulwanira, ajja gukola. Katonda akola. Kabaka omu yamugamba talina maanyi mbwe ekibuga ye kyazimbye kyekisinga naye ekibuga kya Mukama. Bwe yafuluma awo n'atambuza bigere na mikono okumala emyaka 7. Ng'ekibuga kye yabeerangamu akiyitamu ng'ekizike ng'addukisa mikono n'amagulu. Myaka 7 ejjaggwako n'ategeera nti mu nsi mulimu Katonda. Olwekyo abatonotono be mulabanga bamanyiira Katonda tibabaleetera kumanyiira amasinzizo gonna. Amasinzizo gagumiikiriza ekimala. Tutegereganye. Haleluya. Luka amin. Matayo essula ya 20 okuva ku lunyiriri olwa 20 era Matthew 20:20. Awo nnyina mutandise mubikude balinde mukatono ngenda bawa enjiri ya dakiika ntono tuddeeka wadde olwaliro lwa kisiibo atubeetondera abasigadde ebweru. Tetusobola kumenya mateeka, tetuli bamenye b'amateeka on record. Nolwekyo abasigadde ebweru tubeetondera naye ekirungi eggwanga lyagguddwawo tusinze tusabe kaakati ate ffe tubeere n'ennaku 5 nga tetunnaba kujja lwa Sande.
katulwa okuba nti mu buli ngeri distance tujja kukuumanga bweti wadde eka ziri 8 n'ekitundu dakiika emu ziba zajjudde dda kati jangu ku Monday, jangu ku Tuesday, jangu ku Wednesday, jangu ku Thursday, jangu ku Friday, atodde ku Sunday. Ku Sunday ne bw'osanga nga tofunye ekifo munda ogamba kasita nsabyeyo ennaku nga ziizo tugenda kukwata bulungi obudde bwammwe okugjako olw'essande olwodwo. Tetwagala tugamba nti tumulwisa kubanga twalaba abantu ku oxygen nga tebakyapapa wangi okussaamu ekitiibwa kuva mu bakulu ne kutuuka gye tuli. Buli muntu yenna alina okutya Katonda. Twalaba abantu bonna abaali bize bannagagga nga bali ku oxygen nga tewakyali bwa bize. Kati kiba kirungi okussaamu Katonda ekitiibwa. Sande bw'oba wagamba nti yiye ate togigabanako. Waliwo yali ambuuza nti ani yabagamba okusinzanga ku Sande? Ffe tusinza buli lunaku naye ate n'olw'essande ndijja nga kyekindeese okulusomesa otegere lwaki lwe tusinza. Era namuddamu mangu awo ne mubuuza nti mwani yabagamba okusinza ku lunaku lwataazuukirirako? Mmwe mwennyini mwe mwamutta abakwasi b'amateeka ne mumutta ku Lwokutaano ku lunaku lwammwe n'aluyitako n'azuukira ku lunaku lubereberye mu wiiki. Ffe tuleke lwe yazuukira n'agamba nti abatume bange mubagambe ngende mbasinkane. Tuleke okutusisinkana lwazuukidde tudde ku lunaku lw'abaamutta. Musajja nga yakanya kwewozaako bannange nze ekiwummulo, bannange nze sabbiiti, ekiwummulo kye mugamba ye nze nannyini sabbiiti, nze mukama wa sabbiiti, ne muvuga tujja kutta. Kati naye yagikyawa teyazuukirirako, tekuliko kye yakolerako ng'azuukidde. Yazuukira nnaku lubereberye mu wiiki n'atumya asisinkane baabadde akola nabo bonna n'ababriefinga ebintu byonna byadda mu nnaku zonna. Matayo 2:2 okutuuka ku 28. Matthew chapter 20 verse 20 to 28. Awo nnyina w'abaana ba Zebedaayo n'ajja gy'ali n'abaana be n'amusinza n'amusaba ekigambo n'amugamba nti oyagala ki? N'amugamba nti lagira abaana bange bombi batuule, omu ku mukono gwo ogwa ddyo n'omulala ku mukono gwo ogwa kkono mu bwakabaka bwo. Naye Yesu n'addamu n'agamba nti temumanyi kye musaba. Muyinza okunywa ku kikompe nze kye ŋŋenda okunywako n'okubatizibwa kwe ŋŋenda okubatizibwa? Ne baddamu ne bagamba nti tuyinza. Bw'oba okuteya Luganda owulidde nga nnyongeddeko by'otalabye ewaawo ti n'okubatizibwa kwe ŋŋenda okubatizibwamu. Ffe twakizuula dda ng'eyeebulako ekintu ekyo. Bw'okebera New King James Version oba Old King James Version ezasooka okubwa ekigambo ekyo kwekiri. Era Sande eri nakisomesa nti ekyo kitegeeza nti munaayinza n'okufa n'okuzuukira. Baptism means death and resurrection. Yensonga lwaki tugalamiza ne tubanga abakuziise mazzi ate ne tukujjayo. Okubatiza, it is a symbol of burying you and then you resurrect. Kakati bo bano baga nti ekyokubatiza katukijjeko twogere ku kya kikompe. Ne bagamba muyinza okunywa ku kikompe kye ŋŋenda okunywako, ne bakomyawo. Naye ekyokubatiza kwekiri. Olw'abirimu esatu n'abagamba nti ku kikompe kyange mulinywerako ddala. Era n'abagamba nti ne mukubatiza kwange mulibatizibwa ddala. Naye okutula ku mukono gwange ogwa ddyo ne ku mukono ogwa kkono si nze nkugaba, wabula eri abo kitange be yakuterekera. Nabali 10 bwe baawulira ne banyiigira abooluganda 2. Naye Yesu n'abayita gy'ali n'abagamba nti mumanyi ng'abaami b'amawanga babafuga
n'abakulu baabwe babatwala n'amaanyi. Tekibenga bwe kityo mu mmwe, naye buli ayagala okuba omukulu mu mmwe anaabanga muweereza wammwe, na buli ayagala okuba olubereberye mu mmwe anaabanga muddu wammwe. Ng'omwana w'omuntu bw'atajja kuweerezebwa wabula okuweereza n'okuwaayo obulamu bwe ekinunulo ky'abangi. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mu ddakiika entono zino yongera otuwa amagezi agali mu kigambo kyo. Bangi abali ku leediyo, bangi abali ku TV, bangi ku mulundi guno Mukama soogera message eno nga ku Kanani ndiko nzekka. Abantu bangi n'abali ebweru wa Kanani olwa social distance eri munda nga tebasobola kuyingirayo, tekikkirizibwa. Naye buli omu alina okutu. Leka ekigambo kino kimutuukeko era kimukolere, kimuviiremu obulamu obweyagaza mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Gamba amiina. Ky'oba osooka okuyigawo kyekiri kye nsoose okwogerako. Toyagalanga bya bwereere mu nsi. Kiwandiike. Toyagalanga bya bwereere mu nsi. Muno mu nsi kolereranga buli kye weetaaga. Kakasanga ndi kye weetaaga okikoleredde. Maama w'abaana bano alinga bamaama abalala abataagala baana baabwe kukola, naye ng'ayagala abaana be babeere mu bifo ebirungi. Kyava abaleeta nga tebalina kyamagezi kye bakoze, n'agamba Yesu nti nkusabayo ekigambo eki, abaana bange bano bombiriri, omu atule ku mukono gwo ogwa kkono, omulala atule ku mukono gwo ogwa ddyo mu bwakabaka bwo. Nyina kye ndowoozezaako naye ngenda kyogera kireme kukubulako. Kifaanagana nga bw'oyinza okwagala omwana wo agenda abeere escort wa president, abeere bodyguard. Training y'abo abalina abakulu yanjawulo ku y'abalala bonna. Era kati babayita Special Force Command, ba SFC. Bazito bakikolerera tuwali abeera bubeezaawo. President twamuliraana ng'oli lugoojamye. You work out for it. Buli kyoyagala mu nsi kikolerere. Whatever that you need in this world, work for it, labor for it. Whether it's respect or any other thing, it can only be earned, not given. Whatever you want, it can only be earned, not given. Eriyo abantu abatwekakatikako tubawe ebitiibwa naye nga tana kye yakoze, naye nga ayagala okuweebwa ekitiibwa. N'abantu abatakoleredde bye balina babeera bazibu. Okusooka tebassaamu bantu kitiibwa, ne bye bafunye baba tebabissaamu kitiibwa. Era bibavaako mu kaseera akatabeera kawala, bibavaako. N'olwekyo fubanga nnyo buli kye weegomba osasule omutango gwakyo. Katonda akuyamba buyambi okukifuna. Bayibuli egamba bweti mu kyamateeka olwokubiri essula 8 okuva ku 17 nti Mukama yagaba obuyinza n'amaanyi okugaggawala. It's God who gives power and authority to become rich. Katonda akuwa chance mu kukolerera kye weegomba n'osobola okituukako. Tewali motoka ya bwereere, tewali nyumba ya bwereere,
tewali ssimu ya bwereere naye bw'oba ogyagala mangu era osobola okugifuna nebeera so hiked. Omuwendo gw'essimu y'obwereere guli waggulu nnyo kubanga agigula ne ssente agigula obukadde nga 5 gwafunye ey'obwereere n'owaayo obulamu. Oba tutegeregana? Afunye essimu ey'obwereere oza ya bwereere ne bakwebakako ne bakulekera siriimu ne bakulekera hepatitis n'obeera n'essimu nga gwe wagigula bulamu ng'omulala agirina nga ya bukadde 5. Nolwekyo noonyanga nnyo okukolerera kye weetaaga. Kati Yesu yannyonnyola bw'ati nti ayagala okubeera ow'olubereberye abeerenga muweereza wa banne. Yagamba atya? Matayo sura 2:25. Naye Yesu n'abayita gy'ali n'agamba nti mmanyi ng'abaami b'amawanga babafuga n'abakulu baabwe babatwala n'amaanyi. Tekibenga bwe kityo eri mmwe, buli ayagala okuba omukulu mu mmwe anaabanga muweereza wammwe, na buli ayagala omuddu wammwe. Abaweereza n'abaddu Katonda bassaamu ekitiibwa. Tulina bingi bye tuyize, saavisi eno tesobola bituwa byonna, naye mu pulogulaamu y'emisingi ku Soroti FM ne Soroti TV buli ssaawa 2 paka ssaawa 3 njagezaako genda nga nkutemeratemera nga si papa osobole okubiyiga. Olwaleero kankubuulireko kino nti akaseera His Excellency we yagambira nti emirimu gyonna giggaddewo, abaali bakola nga abaddu nga bafaayo ku bamasters baabwe baasigala bafuna. Kenkiddemu mu kaseera His Excellency we yagambira nti emirimu gyonna giggaddewo, abaali bakola nga abaddu era nga bafaayo ku bamasters baabwe baasigala bafuna. Amakulu gaakyo nti newankubadde ng'otunda by'otunda, oba oli mu saluni oba otunda mmere mu katale oba okola ki, omuntu ono okumumaintaininga okumuritaininga muyise nga master, mukoleko ng'omuddu, mubuuze oba alina kye yeetaaga, mugondezeemu, leka awulire ng'ali saavudi. Kubanga Yesu agamba teyajja kusaavingibwa naye yajja kusaavinga. Bagamba abaana mikwano gyange bana ba bodaboda nti basigale nga beetika ebifuluusi, naye ng'omuntu asobola okumalako omwezi nga tewali yamugamba nti jangu otwale omugugu. Ne wabaawo ate ku baana abo bennyini ababodaboda abaali basalawo nga bakola nga abaddu era nga beetoobaza babeera wansi ku bakama baabwe, abaali balina amasimu gaabo be basaabaza, abaali bamanyi ne mu maka gaabo be basaabaza, abaali bamanyi ne ku mirimu gyabwe be basaabaza. Abaana abo bakola emirimu ne bawulira nga balinga abanaatera okwabika, nga balina ebifuluusi ebyokusomba nga tosobola kubibala, naye nga kivudde ku ki? Kubanga bakola nga abaddu eri bakama baabwe, ne babajjako kontakiti, ne babavuunamira, ne babagondera. Principle zigamba nti bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi ebyensi. Bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi ebyensi. Eyo principle ya Bwakatonda ne mu bulamu buno bwonna ekola buli wootuuka. Kale baali babooda naye nga balina amasimu gaabo be batwala, abo be batwala ne babalikomeninga n'ekubalala. Oyina kyoyagala okujja nateeta okukitwala e Kampala, kankuyitire wa booda wange. Oyina kyoyagala okujja Embweyogerere okukitwala e Kampala, kankuyitire wa booda wange. Oyina kyoyagala okujja nateeta okukitwala e Bwayise, kankuyitire wa booda wange. Oyina kyotunya bakitwala e Mityana, kankuyitire wa booda wange. Bassebo ne bannyabo
mu bufunze tuyige okubeera ng'abaddu mu mirimu gye tukola tulyoke tubeere abakulu. Tuyige okubeera ng'abaddu mu mirimu gye tukola tulyoke tubeere abakulu. Abasaaluuni temulabangako bantu ng'enviiri zibasakaatidde obanga ebirevu bibasakaatidde. Abaali mu paalamenti betutera okulaba ku TV ne ba bukingo bemutera okulaba n'abalala bonna, naawe wegerezeeko abantu ba saaluuni abaali bamanyi nti bw'oba okola kola ng'omuddu olyenga omwami, bayina connections, bayina contacts ez'abantu bebadde basiba enviiri, bebadde basala enjala, bebadde basala enviiri. Mu kaseera k'okuba nti saaluuni zigale, omuntu ng'atambula n'akasawo ke ng'akola ssente zitakyaliko abuuza, ate nga yalina mukozi bukozi, kubanga bangi baboosi be bananyini saaluuni abalala bakolamu bukozi. Kati ono akolamu obukozi ng'atambula n'akantu ke, talina renti, talinawo kintu kyonna, naye alina kye bayita social capital. Amanyi okukolagana n'abantu. Newankubadde nga lockdown yayinza obutadda mu bulamu bwaffe bwonna, bye tuyigiddemu tubitwale nga bikulu. Omulimu gw'okola olireetinga otya ne bakasitoma abo? Omuntu bw'amala ennaku 3, 4, 5, 6, 7, 15 nga taze kugulako, omukolako follow-up. Olaba bw'okubira omuntu n'agamba nsappulayingaayo, ndeeteraayoko ku bintu. Ensi bassebo yakyuse, yagenze ku leva eddako. Essimu yo ekola okusinga ekifo ky'opangisa, kubanga essimu yo ye managinga clientele list yo. Ekifo w'opangisa eky'edduuka si kyekirabirira bakasitomazi bo gye bava eruweero okujja okusubula empale. Essimu yo kwobalabira, gw'okubira n'akubuulira n'agamba nja kujja lunaku gundi. Gwe ne bw'obanga amukubirako ng'oyagala kucekinga ku bulamu bwe, era amanyi nti relationship yamwe esinga obukulu eva ku ki? Eva ku mirimu gy'okola. Mu biseera byombadde nsoma ebintu bingi, weewaawo mbadde nzija n'emira ku Kanani n'empeereza nga twali muntu, naye bwe nzirayo sigayaala, buli budde bwe nnyina mba mbukozesa. Nasomayo omuntu omu nga yawandiika nti abantu ababeera ku mbaga yo, abantu abalya ku ssente z'okola, abantu abasikira ebintu byo, abantu abatwala emmotoka zo, abatwala ettaka n'ebyapa, ate si be bantu abakumeekinga.